Katulaba kusta TV mnye guanga chanise mnyo na te unako luwale ilo kubanga. Wega se, otuwega seko over yunayuna joli. Abali ku online, kukuiti wa online. Tubani lizanyo mwebale, tuwega tako unako luwale ilo unako lunji wa unako rasande. Katunda rataga de enyo na tukumanga tushari balamu. Nono unako luwale ilo, nga tuina e chenja ulo. Chitukulete de okuiti wa omuntu owenja ulo. Kugendo kubanga otegera emmasao. Nze omwelezao Anyango Hilda. Omusajono gwendi na ye onakuruwa lero. Abulire njiri. Round about ya Nile Avenue. Awomba ntegeza makatiga Oasis Mall ne Garden City. Waliwo round about hao. Jo wetolola olioko yambuke otuke wano. Star TV ne UBC. Watero kubulira enjiri era abasinga abeera omujamu. Mumulaba, mumuwulira, naye twetaaga okumanya olugendo lwe. Okuva we yalokoka. Paka ne kakati engeri gye yatandika okubulira enjiri. Ku street tumutegeere. Tukwaniriza nnyo omuweereza wa Mukama. Buza ko yatulaba ku Star TV. Balamusizaako abambejja n'abalangira mwenna ab'ekitiibwa. Abatulaba ku Star TV ekitiibwa kya Mukama. Amina. Amina. Obuweereza buli butya? Obuweereza bugenda bulungi. Tebubadde bubi mukana akaseera ka COVID. Tebubadde bubi kuba fenga bwe tukimanyi mu Bayibuli ng'egamba temuseewo nti mbuulire enjiri mu biseera byayo n'ebitali biseera byayo. Ate nga nakana akaseera ke kalungi okuba nga tukola ki nga tetumanyisaamu. Tumanyisa abantu ku Kristo Yesu na bino byonna ebiriwo endwadde gamba ngo byawandikibwa tetusobola kusirika. Vincent yali yakulira maka amalokole bamzala mwana wa kumeka. Vincent ye mwana oba ye musajja atakulira maka amalokole era nga ne mu kika kyaffe batono nnyo abali abarokole kugamba nali sibamanyi nayo okujjako nti mama wange yali owe yasooka okulokoka ye yali mulokole nange nengoberera oyo go first born no muwala muganda wange omuwala nekyambi Mukama yamuyita ya nagenda alina alijali kati nze second boy Walokoka ogoberera mama. Saro kanti ngoberera mama. Bwe wawo nti olw'okuba ye yali asoose mu bulokozi. Kati nange nendaba nga kimwanira okubanga kwegamba nti embeera gye twali tuyitamu nga tetunnaba kulokoka nga tunnaba kuwa bulamu bwaffe Kristo nti yali mbi nnyo nga omanyi avubuka. Kati ng'ate mama ye atulaga ebibala ebiva mu Kristo ngate tunaba kuloka nga si be tutambuliramu ng'ebibala ebiri mu Kristo tulaba nti birungi ate okusinga eno gye tuli kati kyatuwaliriza naffe okukola ki okuba nga tumukkiriza era nange ne kimpaliriza okuba nga mmukkiriza ebikolwa ebyo byokka bye walaba oba wawulirako ne ku njiri era enjiri yambuulirwa kubanga yambuulirwa muganda wange mu mwoyo Steven is Chirumira. Abeera Namulanda. Wali already osaba nabo? Oba yali just mukwano gwo nga akubuulira enjiri? Already ne twali tubeera naye waka. Naye nga kale nga twegasseeko era Mukama yamutuleeteranga kirabo okulaba nga agenda atuggya mu bintu by'ensi okutukomyawo oba okutuleeta mu Kristo. Ani akwatuza Yesu Kristo kuba omulokozi we? Era yennyini yanjatuza. Okubeera Yesu okubeera omulokozi wange. Okujjako maama yali nga mulokole. Abasigadde waka tebayomba. Era kika. Olwedde nti bo ab'ekika. Olwedde engeri gye gyesaakulira mu kika ne waffe Gomba. Nene mba nga twakulira eno mu Kampala. Olwedde nti bo saategera bibafaako kubanga bo bali bakyasamira, bali bakyakola, bintu byonna byonna, bwe manyi
ebiwa ebyesitaani n'olwokuba ffe twali eno mu kibuga gyetwasisinkana Mukama waffe Yesu n'atukola ki ne tumukkiriza. Ekitegeeza tewaddayo nti bawulire nti Vincent alokose era olwedde twanaddayo naye olw'okuba nti nga era bwe bamanyi nti balina okwogera nti ono ayonoonese agenze mu ddiini enkyamu n'aleka ki n'aleka ebyobuwangwa naye nga bw'oba okkiriza Mukama ng'akuyise tusobola kuvaayo. Okuva mu buto wali weegombako kubalokole engeri gye baleekaana gye bakuba edda nti ngoma ze zaalingawo ebiwempe benki ezo okuva mu buto saakyegombako kubanga era twabavumanga twabavumanga nga tulabire ddala ng'abantu abatategeera abalalu naye enteekateeka ya Mukama yo Bayibuli egamba nti nakumanya mweremeya nti nakumanya nga tonnaba kuzaalibwa ng'okyali mu lutuba maama wo kati ye enteekateeka ya Mukama nti n'obanga oba wakola ki n'ovuma n'okola ki naye ye enteekateeka atandika okuba nga akola ki atuuka ekiseera n'akola ki n'akununulayo bwekityo bwe kyali nti tetwali nti tukyagala era mu buto bwaffe ne muganda wange omuwala ngira gwe nasooka okulowoka gwenasooka mu bulokozi naye n'akola ki era yayomba nnyo naye ate naye n'atugoberera namala nakkiriza Yesu Kristo kumulokozi. Omala okulokoka n'ofuna woweereza mu kanisa olwedde nti ekkanisa yaliwo awo Namulanda kati we mmala okulokoka olw'okuba maama gye yali asabira ate nga ne muganda wange ono kirumira ye Steven kirumira olwedde nti naye gye yali asabira kale olwamala okunjatuza natandika okuba nga ngenda nawo mu kkanisa nga baweereza nga nawe oweereza olwongo oweereza muki olwedde saasooka kuweererezaawo nasooka kutuula mabega ngera bwobimanyi nosobola okuba nga kwegamba oyiga engeri gy'otambulira mu kristo oyiga engeri gy'otambulira mu kristo bwekityo bwe kyali. Wasooka kuweereza muki wewatandika okuweereza olwedde kati nasooka kukuba ngoma kale olwedde nti ekkanisa yali ekyalimu engoma engalabi kati obulamu bwange bwonna nze nali mukubi wa ngalabi mu kkanisa era gye nasookerako okuba nga mpeereza kati nekyennyamba nti kati abooluganda bwe baatandikanga okutandika okubuulira enjiri mu byalo natandikanga okugenda ki nabo okubuulira enjiri bwetyo bwe kyali. So wagenda bugenzi nabo? Natandika nagendanga nabo ne tugenda eyo mwali mu birombe by'amayinja nga njiga nga ye nga kati ate awo nali omulimu gwange gwe nali nkola nali nsuubula lumonde nga tumugye eyo mu nsozi ne tumuleeta wano ekibuye kati olwedde bwe twamalisa olunaku olw'omukaaga olwe twagendanga ne tubuulira enjiri ne ngenda nga Mukama akola ki ng'agenda anjigiriza wegamba agenda anjigiriza bwekityo bwe kyali kale ne nkiwuliramu emirembe ate era ne nkimanyiira kati ate ne ntandika nga okugenda nzekka mu butale oba owulira we bayita kawuku awo kati ne ntandika okuba nga ngenda nzekka mu katale lwakaalingayo lwa mukaaga ne ntandika okubuulira enjiri ndyanga ngenda mpita mu bantu neetooloola bakuvuma oguma bavumanga obuulira olwo otegeera ddi okuyitibwako okuyitibwa kwange era saasooka kutegeererawo nti oba kyekyo kyendimu naye natandikanga okubuulira nintandika okubuulira enjiri naye waliwo ekintu kyowuliramu emirembe nga naye waba kuvumye naye waba kukubye n'oba nga tufunye kwegamba nga tolina na ssente naye nga ekyo Mukama wabanga kye yakusimbamu owulirira emirembe era kyekyo kyenakolanga nga mbuulira enjiri mu katale olwedde nga naye nange omulimu nengenda nenkola ennaku esigadde olw'omukaaga nenja nembuulira kati we saagendanga ne baganda bange
na sarango ningenda mukatali nechimanyiza nzeka mm bwichita bwichali ngogenda weko kubulira ngo mulimo oguleka nosoko ogenda obo maliriza kuyoko namaliriza nga olwede nti injili yaliranga yalinga lwa mukaga mm kati jukira zine nakwendala kuva kubaliza mbabize mm rimba era sikoze munako zine endala nanga asobola ogenda nembulira injili wakitegera lwa kuba wakiwulira mu emirembe obo inengeri Katonda jayogera kuna ya olwede era fenga abakiriza Kristo mm wabawe ngeri kyomanya nengeri obonero fenetu ni kitu ita dream bibiroto mm mukama ngeri jasoro kulungamya Katonda yakulungamya atya okubanga otegera ya sobolo ku sobolo kulungamizibwa dubozi disobolo okwogera nawe egama ati kati genda obulira enjiri gwe walungamizibwa otya ya nalungamizibwanga kuyita mu biroto n'okuyita mu dubozi eriyo bwa Katonda nga omwana naye ngomala kulyawula nti lino liyinza okuba lya Katonda oba lya Sitaani naye n'osaba omwoyo omuntu kuvunaakubikulirwa ogenda okulaba ng'okikola ki n'okitegeera n'eddoboozi lyennyini n'ogenda n'obuulira enjiri ate nga bw'ogibuulira n'ogiwuliriramu essanyu n'omanya nti kye kino kyennyini ekitegeeza kasita waliwuliramu emirembe n'essanyu n'otegeera nti kino kye nnina okukola mu Bwakabaka so oli mubuulizi wa njiri ni mubuulizi wa njiri ali ku Star TV yamenyegwa nga tuline omubuulizi w'enjiri Vincent nga atunyonyola okuyitibwa kwe engeri Katonda gye yamuyita engeri Katonda gye yayogera naye okuyita mu birooto n'amaloboozi ge yawulira n'okubanga awulirira emirembe mu ekyo Katonda kye yamuyita okukola omubuulizi w'enjiri anti kati yerinnya eppya lye nkuwadde engeri gy'ogambye oli mubuulizi wa njiri ogambye nti wawulira ebiro wafuna ebirooto ne Katonda ayogera naawe ebirooto ebyo obijjukira osobola okutuwa waakiri ka feel k'ekirooto ekyo nsobola kyali kitya omanyi nti buliwo oloota ekirooto ng'ovuba ebyennyanja mu mazzi waliwo okuvuba ebyennyanja waliwo ebintu kwegamba kirimu enjawulo omuyinza okuvuba n'ovuba ebyo ebikere oba n'ovuba ebintu ebitagwana kati osobola okwegamba otandika okulungamizibwa naye nze nalootanga nga nvuba byennyanja okuvuba ebyennyanja kiba kitegeeza nti olina okuba ng'obuulira enjiri bwe tuddayo ku Mukama waffe ng'alaga abasajja ba Petero bwe baagendanga ne bavuba biki ebyennyanja kati namugamba nti olwaleero kugamba tovube byennyanja jyangu ngoberere n'onoovubanga abantu bwe kitebo kiri kakati nti buli bw'obanga oloosa ekirooto ng'ovuba ekyennyanja ebyennyanja ng'obisuula wabbali ate nga biramu bulungi n'ozzaayo eddobo oba n'ogizaayo obutimba kiba kitegeeza nti oba oli mubuulizi wa njiri ekitegeeza kyekyali ekirooto kyewafuna kyekirooto n'ebirala webiri nti osobola okuloota nga owanula kwegamba ebibala nga kwegamba obireeta eri abantu abalala nakyo kisobola okuba nga kikulaga nti osobola okuba nga ojjayo abantu waliwo amaloboozi amalala ge wafuna woleka ebirooto eddoboozi waliwo eddoboozi nalinga ntambula n'owulira eddoboozi nga ku nkuto wano nga ligamba nti genda obuulira enjiri nga kiri kiriya bulungi nnyongera n'oliwulira era n'okola ki olw'okuba nti okitegedde nti otegedde nti Katonda yaba ayogera naawe n'ogenda era n'ogiwuliramu emirembe n'ogibuulira n'okomamu mu mirembe wewaawo ng'ebiseera ebyo twali nali nkyavumibwa nnyo omanye enjiri eno bw'obanga wakagitandika olina okuvumibwa nnyo naye ate n'okiwuliramu emirembe bikozi Katonda aba yagambye nti genda osose n'ogamba watandikira kawuku buli Saturday otandika ddi okujja mu kibuga okubuulira enjiri ya street olwedde
kwagati nze njiri eno yo jembulira njimazemu emyaka giri 16 years yeah nenga narukuka mulwenda chenda mwenda narukira naye nenjitandika kati nga njimazemu emyaka 16 naye suliranga kunga mukama ngama ntitandike kanisa andaga ngambulira njiri kubanga nange nali agadde okubanga ntandike kanisa sobola okubanga abantu bajjula awo naye n'abagamba ki kubanze namanyira abana batanalokoka benjagala okwegamba bwempuliramu emirembe mugamba nti Yesu lyekkubo n'amazima naye kati wali omanyi kuvuba aha bali abalokoka sisobola kubeera era njja kujjuba mbagambe nti oba Yesu abaagala ate nga yabaagala dda kati kati nalinga kawo ya mu mwaka ogwasooka mu myaka egye 16 nabeeranga kawo kungulumu nambuulira enjiri kati olwedde nali nzize mu tawuni okutunda lumonde wange kati ne neetooloola mu wino bwe nti nempita ku biwologoma kati okuyita mu birogoma nali nzirayo bwe nti nga ntambuza ebigere n'ensanga omubuzi w'enjiri ng'ayambadde bulungi ng'abuulira enjiri awo ku ssaawa ya kweni awo ennyini ng'emmotoka zisibye kati ate ne mwegomba nnyo bwe namwegomba kubanga Bayibuli egamba nti mwegombe nga ebibala by'omwoyo ebirungi ne mwegomba era bwe namwegomba nange ne mpulira mulinga nkyagadde nga nja kitandika kati ate ne nfuna okwolesebwa kwennyini nga nange mbuulira enjiri mu kibuga era nakimanya bumanya ndi mukama akola ki ngamba nti nange nina okugenda okubuulira enjiri kati nange nentandika okubuulira enjiri neetandika okubanga sikyagenda nnyo mu butale nenjyanga ku ssaawa ya kweni nembuuliranga enjiri mu maanyi nenkiwuliriramu emirembe awo nentandikira awo okutandika okubuulira enjiri kati nali nkyabeera Namulanda ng'ekkanisa gye nkyalimu kati wenali ndi awo kugundi ku ssaawa ya kweni Pastor Sempa oba omutegeera najja yali mu mmotoka ya custom nagamba owo omubuulizi w'enjiri owo mukama akuwa omukisa ng'omumanyi omusajja waali omukujjukujju ya naye nangamba nti nkwetaagamu nandagirira aye Makerere ne ngenda ku kanisa Makerere munda Makerere kanisa kanisa bagiyita njerabiddemu awo kubanga kati kyadda nnyo awo ya kati ne ngenda ne musanga n'agamba ati neetaaga ababuulizi b'enjiri musobole okubanga mukuŋŋaana musobole okusabirako awamu n'ekirala ndabye nga nkugamba n'ekirala ndabye nga bwe mba nfunyeyo ku byambalo nga nsobola okukola ki okubawa ekiba nange nekiwiramu emirembe nenkuŋŋaanya baganda baffe ya ne tugenda netutandikanga okuŋŋaana n'okusaba ne tusabiranga wamu nga bwenva entebe nga bwenva wali Namulanda enjijja naye nagenda okulaba nga ate nga ne Kampala kyenkutte nnyo kati ne ŋŋamba kaŋŋende kaki kaŋŋende Kampala ya kati ne njijja ekitegeeza ekyakuleeta Kampala kubuulira njiri ne njijja bwe najja ne napangisa enju kati ne mbanga nsabira Makerere limu di chachi yali kanisa mwe nadde kanisa nga nvudde mweri Namulanda Makerere limu di chachi ne nga musumba wange Robert Kasajja ne Reverend Nyanzi n'omubuulizi w'enjiri bamuyita Dweki Kanaba nga kati nga tugenda wali ewa Sempa ne tusaba nitukola ki wenvaayo ne njaano ku lidimu di chachi ya tuwayita ndowooza omwaka nga gumu Sempa n'agamba nti kirungi abuulizi w'enjiri ate mwegatte ku Evansi Kanaba
Bungu Evans kana mugulizi wanjiri. Ya nagambo baba jizenga mugenda yunga mukola ki bwechi nti katine tumwegattako netandika okutambula nga no mukulu oyo. Dwe kana abo evangelisti. Ya kati yawo nembanga era nga nsabira mu kanisa eyo Makerere lidi mudi church. Naye nga obulire enjiri. Nga bwembulire enjiri kati olumbwe mbasibulide ku kuno kuyoku kubo mbani nogenda mu misioni ze ne tubanga kwegamba nga tuwe tumuwerekera nga omubuulizi w'enjiri si kumuwerekera wabula kubanga tubeera mu mugongo gwe ate n'ennyongera okuyiga ekyegeza kati oli full time minister wekiri obuweereza obulimu full time tolina kyaa kyonna kyonna wakizza bbali nogaanzize Kampala okuweereza okubuulira enjiri era njira biddemu nnyo omukisa bisomooza ki byofunye ng'obuulira enjiri eno ebisomooza emabegako nnyaawo myaka nga etaano olwedde nti twali tugenze ne Evans Kanabu twali tubuulira kale mu katere kubanga waliwo ku lusejji twali tulina okubuulira kwegamba nga dweka nabo ategese enjiri w'obulenzi kati ebisoomooza ekyaliwo nti ffe twasooka nga abulizi w'enjiri ne tujjanga mu katale ne tubuulira enjiri naye olw'okuba nga bw'omanya abantu b'ensi nga batandika okumanya Katonda ne batukwata ne batuteeka mu makomera naye ekyo kisoomooza wadde kisobola okuba ekisoomooza naye si kye kikulu ennyo kale obanga wamanyira okubuulira enjiri bw'osoma Bayibuli abasajja bye baayitamu ng'ate ffe tubiyiseemu na nnyo twawandulirwa ng'amalusu olinga obuulira enjiri ne ku street yawo kwe tubuulira ebiseera ebyo nga oba tonnaba kumanyika nnyo ng'osobola okuwandulirwa amalusu osobola okukubwa empi ne mu bino okuba twagendangayo ne tubuulira enjiri naye mu kubuulira enjiri nino labanga omuntu asobola okukwata ekintu n'akikuba nino omugamba mukama akuwa omukisa ebyo byonna byaliwo ne Yesu akwagala nofuna ekibala eky'okugumiikiriza bwe kityo bwe kyali mu bantu bonna be tulabye ababuulira enjiri oba byendabye ababuulira enjiri okulembeza kye bayita smartness kye kyakusikiriza okubanga omulimu gwo onyuma ku mulimu gwo nomanyi kiba kirungi ekintu ky'otunda mubirenga muki mubirenga muyonjo era oba otunuulidde ne mu butale buno obw'ensi ti omuntu woba ogenza okugula awantu ekintu nosanga abantu babiri nosanga ng'oli atunda ennyaanya nono ng'atunda ennyaanya naye ng'ezo oli si nnyonjo ate ezoono nnyonjo era oba oyagala zoono ki ennyonjo kati ne mu Kristo Yesu we tuli nti abantu abo be tuyimiriramu bantu babitiibwa bantu balungi kwegamba babitiibwa abamu basoma abamu balina woofiisi waba abamu batebalina naye okuwulira Yesu oba olina okubanga omulagane ku ki ne ku mubiri kubanga tojja kubuulira Yesu nti Yesu akwagala asobola okujja mu mbeera eyo gy'oyitamu ng'ate naye bambi akulaba embeera gy'oyimu naye ombi ekiraba era tokirabyeko nga batuvuma nti asooke kuyamba ggwe okiraba kati ekyo nekimpaliriza okubanga kwegamba nti nsobola okwefiiriza ssente nesobola okubanga ngula essuuti eva ku emu mpaka ku ttaano ne mmanya nti wiiki nja kukyusa buli lunaku nja kubanga mbuulira mwene essuuti neeno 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 n'omanya nti omazeeku wiiki bwe kito bwe kiri kati n'olaga Katonda ti asobola mu byonna asobola ku byokungulu ate n'ebyomwoyo asobola ate n'okuyingiza eggulu asobola kwegamba nti bw'oba oyogera nti Katonda ajja kukyusa kwambaza ebyambalo ebipya ng'ekyambalo naawe okyambadde bwekiri si kwogera kitaliyo ennyo kati omulemu katono nnyo tukomewo nga tulina omubuulizi w'enjiri Vincent.
tulie kuwa na mazima atayo na wana mauta kwa wo. My friend, I wish Jesus you are redeemer. I wish Jesus you are mediator. You are way Jesus. Kira tuju kira tituli wagenye unsedo tituli wafuno Yesu na gamba tamuli wansi. Kulika yonyo mkuu mulogo huliku program okuyitibwa wano ku Star TV emnyinyi egwanga ne okuyitibwa online ku YouTube ngomwelezao nze Anyango Hilda ngona ko lwalero wano wendi ndino mbulizi wenjiri Vincent mbulizi wenjiri olwo ononya wo bulire enjiri lwaki mu bifo byonna oli ku Garden City Garden City wao wendi na ye siwe nasokera kwanga nyizo kubulira ndine kulwerwe kulaunda about wa unawombulide wenjiri waluo wandegea nga ove Kampala boti na yengo ugenda boti main gate Makerere au kumuzikiti gwa Abasilamu na wombulide wenjiri nirao ne kubali walone kabanka awo na unabuliranga wenjiri awo ere wandege ya kabanka kale ebifo bingi nnyo wembulide enjiri ni neno muwino aunga kuham na unabuliranga wenjiri so nga wobulire eri bwe wajja nawo wanene kati otegeze abantu kati bibabiro mukama na nobulira nobulira nayo gendo okuliranga obuliro ino kuvaawo ato gendwa mawalala walala na yenga kati simanyirwa akinti mbera nya abantu awo era na mbuli mpulira nti njagala okukola kyo kuvaawo nero bo uliranga baliwe chikumiyao waliwe chikumiyao ne chikumirawo obera odinadi abantu awo kuva kubalaza paka bakutana ngambulire enjiri njijia sawa kuminemu izobe guru ni mvawe sawa ngemu ure guru kumacha wete kate kutia uwe chilo ngugenda kujia una ku katuka mbenga leilo ngecho ugenda wete kate kutia ukubulire enjiri chiri nti oyino kusaba kubabuli buli wobango oyino kugenda kubulira enjiri kikwetaagisa okusaba tujja kumala gajjawo wabulira enjiri nini dubozi nilitafa nebaza mukama nti emyaka gyembulidde enjiri nti wawo mukusooka wali eddoboozi lyasaakala nekiva mukusaba nogamba mukama ngabana bayisirayeli batambulanga mu ddungu engatto zaabwe ne zitaggwerera nange nsaba mbuulira enjiri ng'eddoboozi erikola ki tekisaakaala era mukama n'akikuwa nekibeera bwe kityo kati we mbanga najja okubuulira enjiri nina okweteekateeka nsooka kumala kusoma bayibuli nemala okusoma bayibuli nensabira mu byawandiiko ebyo byankoze eki byensabiddemu byensomye ate n'ekirala n'omenyaamenya n'amaanyi amabi ag'omubbanga agafugira mu bimuli kubanga buli bitundu byonna wabaawo amaanyi g'ekizikiza emyoyo gy'omubbanga egifugirawo naye ngoba olina ogimenyaamenya osobole okujja mu bantu ba mukama obuulire so otandika kweteekateeka okujja mu tawuni sawa nga 8 awo 9 era 9 oba olina okububa kubukuzi okwo kw'okusaba n'okumenyaamenya amaanyi g'eddogo obudde bw'ekiro nga mukama waffe Yesu bwe yakola yagendanga ku lusozi ekiro n'asaba bwe yavangayo ku makya n'abuulira enjiri ebyamagulu nebikula ki nebirabika bwe kityo naffe kitugwanira bwe tutyo kubanga tukola bwe tutyo n'otoba nti ojja kwebaka webasa ate ku makya obukeere obuulire okwo kugamba ogwamu ensa
obugwamu amaanyi kubanga wabawo emyo ekitayagala enjiri ya Kristo efulume ejje mu bantu. Oba okozesa mubiri oba tukikozesa mwoyo. Oba okozesa mubiri n'otukozesa muki mwoyo era n'abantu ebigambo baba tebabikola ki? Tebabiwulira. Tebabiwulira nga bayitawo buyisi. Wechite wechiri. Mukubulira enjiri kuno oyinza oku ebiseera ebisinga w'obuulira. Definitely expecting anti wali abantu abajja okukyuka. Bakirize mukama awono gw'oweereza. Yeah. Bakirize Kristo gw'oyogerako. Kati kiri. Kiri nti ojja okubuulira awo niyo batoze nti ojja obuulira omuntu alukirawo omulabe. Bayibuli egamba nti fetuli Bayibuli yogera negamba nti fetuli egamba tuli basizi. Yesu ye mukunguzi. Kati enjiri eyo gye tubuulira tugisiga mu bantu. Kati ye Yesu ne yeekungulira ki? Abantu be. Kati fetuwaayo ne tubeera emizindaalo ne tusobola okuba nga tukola ki? Nga tubuulira ng'ekigambo kifuluma mu ffe. Kati ye omuntu n'atwala enjiri eyo olumu ayinza n'agiyitako bw'atyo naye ekiro Mukama n'amulaga. Namugamba kigwanidde okulokoka ku bigambo bye wawulidde eby'omuntu oli bye yayogedde bwekito bwe kiri era ate ne tukirabako ng'oba obuulira oli muntu n'ajja n'agamba munaye wali obuulira bw'oti ne mbona alusa wali obuulira bw'oti munnange nalokoka. Kati era ekyo ne kikuzzaamu amaanyi era n'abantu bano baganda baffe abatuyitako nga tubuulira enjiri nabo ne batuzzangamu amaanyi n'olaba ng'oli azze n'agamba Mukama akuwa omukisa Mukama akuwa omukisa weeyongere mu maanyi. Kati omuntu ayali badde agenda ng'ogeddamu odde emabega olw'ebigambo byagambye nti Mukama akuwa amaanyi weeyongere mu maaso tosirika paka Yerusalemu weerifuuka ettendo weeyongera mu maanyi. Bwekito bwe kiri ne tweyongagamba neeyongeranga mu maanyi. Era waliwo ababuulizi b'enjiri bwe mmanyi abeera wakusoloma abuulira enjiri abuulira enjiri naye nze lwampa obujulizi nti munaye enjiri eno gye mbuulira nti gwe wambuulira enjiri era nalukuba ku lulwo kati nange mbuulira enjiri ekyo kyampa amaanyi nakyo nti abantu bakola ki? Balokoka. Era abantu bajja bangi ne bajja ne bagamba nti nze enjiri gy'obuulira ebigambo bye wabuulira bye byanzikiriza okulokoka era nange nakkiriza. Kati waawo ffe tuba tetubalaba naye ebigambo by'oyogera n'engeri gye weeyongera mu maaso n'obuulira enjiri n'abantu engeri gye bakuyisaamu oba okiraba nti waliwo ebibala. Okyali n'abo b'otugambye nti bwe wafuna okuvaayo wa Pastor Semper okubuulira enjiri group eyo gy'okyalimu gy'okyaweererezaamu. Nedda. Kati otuuka ekiseera ne mugenda nga mugenda mweyawula. Ng'era bwe kiri nga bw'olaba mu bantu b'ensi temusobola okukola ki? Musobola okufuna omulimu ne mugukola naye mugukola bwe muti. Ate ne mbaako obwango nafunye nono nafuna n'agamba nti kakati nange kangende ntandikire mu kitundu gundi. Naffe abuulizi b'enjiri bwe tuli nti omuntu otuuka nebanga Katonda asobola okwawulako oli ate ye n'agenda ewalala ate naawe n'okola ki? N'ogenda ewalala nga kiva mu kino nti mubadde wamu naye nga mukuze mu bulamu obw'omwoyo ne mu bigambo eby'omwoyo mukuli mukuze kati nga oli asobola okwetengerera noona asobola okwetengerera bwekiri bwe kiri Mukama bw'agenda atwawula n'ogenda n'oli n'agenda kati bwe kityo sikyali nabo nabo bali mu missoni zaabwe nange mba ndi mu missoni zange naye mwenna mba mulimu naye tuba tubuulira kuba kati waliwo abagenda e Kenya abaakola amakanisa nga naye twali tubuulira nabo waliwo abali e South Africa naye nga twali tubuulira nabo era twasabanga nabo ewa Semper ate ne mbaamu abali muno mu Uganda
nga bakolera na ba makanisa batandika makanisa mukama yabo ya yabalaga kibayinokukola ne batandika makanisa naye nga nze obulamu bwange injiri obulamu bwange bwagala nnyo njiri era ne bunvuma mpulira emirembe bakigumira ya ekyo kwigamba ate ekyo kyo kwegamba bwe bulamu bwange nti nzibuli bwonvuma mpulira emirembe neyongera mu maaso nga bwe yawandiikibwa mu Matayo nagamba nti bali bavuma naye mugume kiki ekyo ekisigala nga kikunyweza mu buweereza bw'enjiri ng'ogamba nti nze sisobola kutabuna buweereza kubanga kino ne kino ne kino ya olwedde ekisooka kwe kuyitibwa nti kasiti Katonda amala okuyitamu ekyo bw'oba ogenda mu kirala era ogenda okuwulira nga agamba eyo toliiyo ya kubanga nze nange nayagala okubanga ntandika ekkanisa naye nga mukama andaga nti aa si kituufu kinaagasa ki mwenna okutandika amakanisa mutandika okuba mubeere munda ng'ate abantu bali bweru bakola ki bazikirira kiti ye nangamba nti aa gwe genda obuulire buulire enjiri era eddoboozi eryo ntiryoddiwulira newe mbanga nidde ogenda okulyanga eddoboozi ligamba genda obuulire enjiri osobole okuba nga okumyawo abantu bange basobole okukomawo ngera weyogera nagamba nti mugende musitensani muyite abantu bonna bajje ku mukolo ya kati kirungi nti abalala batandisa amakanisa era ne bakola ki naye nze mpulira nga kyendi kigamba emirembe gye mpulira nti kwe kubuulira enjiri omuntu n'akola ki n'avaawo n'abiwulira ebigambo n'agenda mu kkanisa bwe kitobwe kiri bagamba ovuba enva zigenda gye ziyina okulaga webale nnyo ebyennyanja ne bitambula ne bigenda gye biyina okulaga olinini babirongoosa tolina gw'olagirira nti genda mu kkanisa gundi ng'okola kwa kuvuba era kati kiri nti sinawo kkanisa gye ŋŋamba nti bw'omala okulokoka ogende mu kkanisa eno no wabula okubaluŋŋamya okubagamba nti ekkanisa okugamba nti weegendereze ekkanisa tulinamu amakanisa amakanisa mwegali wano mangi naye mulimu aga abafere era mwebali tubalaba abafezi kati bwekito bwe kiri n'obaluŋŋamya nti ya olina gwe naawe ng'omuntu kennyini okulaba nti kino kigenda ekkanisa ntuufu eno si ntuufu naye nga sibagamba nti genda mu kkanisa yono eno tugendayo wabula omuntu omugamba gwe tunuulira wa olina okukola ki okukwata kuba abafere mwebali tubalina bangi abasinga ababeera mu kuyitibwa kwonna Katonda kw'aba abayise bawulira nga bazitowereddwa oluusi ne baagala okuwanika ne bawulira nga bibatamye tebafunamu baagala musaala oba baagala ssente eza bulijjo empitirivu nga tebafunamu nga baagala kuwanika abantu ng'abo bagamba otya nze omulanga gwemba kubira kiri kimu nti oba wayitibwa Katonda kuyina okugumiramu ekyo Katonda kyeyakola ki kyeyakuyitiramu oba tonnafuna era oguma bwe kibanga kyekyo kyennyini mukama ajja kuwa empeera yaakyo ajja kugabirira mu bulamu obw'omwoyo era ajja kugabirira ne mu by'omubiri kubanga nze nkirabyeko nze mbuulira enjiri ninja ne mbuulira enjiri waawo nti nina obwo emirimu gye nnali ntandiseeko ng'okutunda ku masuuti naye ne gikola ki ne gigaana ne nnunda ku nkoko waawo nti kale enkoko zo nkyazirimukko ya naye nga sikigamba omulimu gwa Katonda guno gwe mpuliriramu nnyo emirembe weewaawo nga naguliyo ngukola nsobole okubeerawo naye nga kirungi nnyo nti ekyo mukama kyakuyitidde mwe muli empeera kubanga nze mbuulira enjiri awo ugadini site naye ekyamazima mukama angabiriddewo bambi mamina agabirira era buli kintu kyennina kyava mu njiri si enjiri gy'olaba nti eno y'amaanyi tuwanika
ebi emizindalo ejiye jamanyi no wabula kuba mukama yampu muzindalo yampu emizindalo yampa ettaka yampa kati woyo nsubira kaine pichi yampa kwentambulira okuleta ki era tujira bawao aha kwembulirira enjiri era nga nsubira ne mwaka biri abiri mugumu nsubira nti ate njagala nnyo motoka njiti njiteka olwaki njagala obiteka awo nti olaga ekitiibwa kya Katonda era waliwo engana n'engamba nti senga mukama manyi manya abaana ba mukama abamu abafunye ku bidduka senga bamanyi senga babiyimirizaako awo n'oteekako omuzindaalo waggulu n'obuulira enjiri n'olaga ekitiibwa kya Katonda sigamba nti kweraga naye kwegamba kubanga abantu abo betubuuliramu enjiri bambi nti baabaagala balabe kyoli olw'okubanga tebannaba kuluuka kumanya bino bya mwoyo tulina ogumu olina okukola ki naye baba baagala balabe nti ekyamazima omusajja atubuulira enjiri aliko bwali ng'era n'owemmotoka ne bw'anajjaawo tajja kumuyisaamu maaso nti ambuulira kini ne mu mmotoka kati kiba singa wawo mu Luganda najja n'asimba emmotoka awo era ntera nnyo kibuulirawo ku luguudo nti waakiri okugenda mu kivvulu ekivvulu ekya kino ekyensi ekirimu abantu abawemula n'owulira ng'omugagga bamuyise ng'ekyamazima emmeeza ya miliyoni ssatu n'agula emmeeza ya miliyoni ssatu ne bateekako jasikala omwenge ng'ebyensi omanyi okwesanyusa ne bateekako omwenge ne banywa eri webabazinira amazina ago jasi ag'obuseegu nenga ngena nembagamba nti senga ku sente ezo emiliyoni ssatu senga ogenda n'ozigulamu Bayibuli Bayibuli boxes za Bayibuli miliyoni ssatu n'oziteeka emabega mu moto gwe manye emabega mu motoka n'ojja n'osimba emmotoka awantu ngaawo ku round about n'otandika okugabira abantu Bayibuli ekyamazima gwagabye Bayibuli n'oli eyagenze mu kivvulu sisuubira nti senga muba mutuuse ku mulyango gw'eggulu bwe muti sisuubira nti gwe yagaba Bayibuli basobola okugamba musobola okwenkana n'oli ne muyingira omulyango gw'eggulu n'oli eyagenda mu kivvulu n'asobola okuba ng'akola ki ngaasaasaanya weebali nnyo ng'asaasaanya sente era ne mbagamba nti kirungi waakiri oba olaba nga tekijja manya bubanga nawe okiraba gula Bayibuli za miliyoni ssatu ojje oziteeke mu motoka olage ekitiibwa kya Katonda nti motoka gye ndimu ntaddemu Bayibuli nzigabira abantu n'oba nga tosobodde kubuulira njiri nga nti nze gye mbuulira ekintu ekyo nange mpulira nga kyenkwatako nnyo okulaba nga nti senga mukama baakuwadde ekidduka bambi kisimba awali abantu we bayita na bano bambi abanene abali mu motoka balabe nti omuntu atubuulira enjiri tali bubi balabira ddala Katonda bwe kityo nange bwe ndi era kyenkubiriza baganda bange nti ya weewaawo nti sijja kugamba nti nti ombulizi w'enjiri yenna alina kusooka kuyita mirembe kubanga naffe nange mu kusooka saali nnyo bulungi era enjiri twagibuulira ng'oli bubi nnyo era n'ovuma era nga nzikiriza nti wakyaliwo n'abavumwa bwe kiri naye muntu bw'onywera mu ekyo nga kiri kyowaŋŋambye nti omugumizza otya nti muntu nywera mu ekyo mukama yennyininnyini bwe kiba nga kuyitibwako tojja kwetama amiina ojja kweyongera mu maaso tweyanziza nnyo okukkiriza okujja amiina Star TV okwogerako naffe okutugamba okuyitibwako amiina mukama akuwa omukisa nammwe abampeera omukisa atulaba ku Star TV emunyenye egwanga webale nnyo nti obwedda oli naffe okuva we twatandise paka ne kaakano kitumaliriza tulina tubadde n'omubulizi w'enjiri Vincent ng'atubuulira okuyitibwakwe ye nno yava mu kyalo gye yava n'ajja e Kampala okubuulira enjiri gwe okola ki mu bwakabaka bwa Katonda funayo waakiri akantu akatono k'okola mu bwakabaka bwa Katonda osanyuse omutima gwa Katonda mu ggulu n'abo abakuli okumpi abakwetoolodde ku mulimu ne yonna gy'otambula
bategere Katonda chigwo sinza ne gwo tendereza ne Katonda gwo yogerako byakula nsigadde nga nze anyango Hilda atakomira mpera akonkomire bye bye.